Okusooka neebaza nnyo obukulembeze obwa poliisi ya Uganda okubaweereza wano n'obubaka obwetonda olw'okukuba omukka ogubalagala ku butaka bw'embogo Emuguru mu ssaza ly'e Ssingo, ate era n'olw'okusaasaanya abantu abaali bakuŋŋaanyiddeyo olw'omukaago oguwedde ennaku z'omwezi 17. Fenna tumanyi omutaka Kayiira Gatuule yaliyo omukulu w'ekika ky'Emmamba, omukulu w'ekika ky'Embogo, ate n'omusumba John Baptist Kaggwa ow'e Masaka eyawummula. Okwetonda kikolwa kirungi era kya buntu bulamu. Kiraga nti omuntu eyeetonda akkiriza ensobi ye.